Mohamed Kitusa okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunanyizibwa ku by'embeera z'obudde nkutuusa akalipoota y'embeera y'obudde. Embeera y'obudde yabadde ya mukalwe mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okusinziira ku alipoota zetufunye. Mu biseera by'okumakya leero wabaddeyo kiddedde mu bitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale era kyavulirirako n'oluwandagirize so ng'ate ebitundu ebimu omusana gubadde nga gwaka. Era zigeze okuwera essaawa ez'omutuntu awo omusana gubadde gwaka nga gukubakubamu wabula nga mulimu ekifo. Ekifo ekyo kivudde ku Sserwandula Mpewo ayitibwa St Helena asanga bali ku Seguyanja Atalantika ebukiikaddyo bwa Samazinga Africa olw'okusenvula n'asimba ku lukalu wabula nga awandula empewo enkalu nga ziyitira mu ddungu ly'e Kalahari esangibwawo mu nsi ya Namibia era nga zisitula n'omufuufu okwolekera ensi yatu era ensonga lwaki omusana gubadde gwakanga mulimu n'ekifo. Mu biseera by'okumakya mu nsi yatu tusuubirawo olufuuyirize mu ebitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale so ng'ate ebitundu ebimu era tusuubira omusana okwakanga gukubakwamu. Tusuubira omusana guno okweyongera okwakanga gukubakwamu okusingira ddala mu bitundu ebisangibwa mu masekati nga okibodde eri bugwanjuba era nga mulimu n'ekifo okujjako ebitundu ebiri eri mu Kitugumu ggulu paka omutolo oluwandagirize Ebbugumu 28 Kampala n'Entebbe Tololo Soroti 29 Lila Kitugumu 3 so ng'ate eri mu Karamoja 32 Arua 29 Masindi Kasese Mbalala 31 eri mu Kabale 26. Ku Samazinga Africa tubeera mu kutonyanga mulimu n'okubatuka kw'okulu mu kibuga Addis Ababa ne Lagos. Nairobi omusana Ebbugumu 24 Johannesburg 19 New Delhi omusana okwamemula Ebbugumu 42 so ng'ate eri mu Tokyo oluwandagirize 26 Beijing 32 so ng'ate eri mu Moscow oluwandagirize Ebbugumu 15 London omusana okwakanga kuba kwa Ebbugumu 21 so ng'ate eri mu Washington DC Ebbugumu 23. Ebisingakaawo kyaliako omutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga bw'ogulabawo ku lutimbe lwa UBC wabula munnange gwenno omuvubi waliwo omuyaga ogw'amaanyi ku nnyanja Nalubaale kale wandibadde wetegekera embeera y'obuddayo ogirobeera bulungi akuume.